Kulika yenyo mukumula ochali ku BBS Terefayina amawulire Gambuuze kitundu kya kubiri tugenze butereevu ku mulamwa gwaffe ogona ku olwaleero twagutaddeyo ku mikutu gyaffe gye mugatta abantu okuli ogwa Facebook ne X era omulamwa gugamba nti olowooza kibonerezo ki ekigwanidde okwewa oyo abakakasiddwa nti yenyigidde mu kulya enguzi ngenda kubanga nsoma ezimu ku ndowooza z'abannaffe abataddeyo nga butereevu ntandikidde ku mukutu gwaffe ogwa Facebook ne Semanda Frank agamba omuntu yenna asingisiddwa ogw'okulya enguzi asaana okusasula byonna byeyatwala nga mulimu n'amagoba asaana kugibwamu bwesige singa aba alina woofiisi yonna gy'alimu n'okusibwa mu kkomera awo okulya enguzi kujja kukendeera kwetuli kale mwebali kubeerako Jemba Bernard ayise ku Facebook agamba nze ndowooza omu bw'aba alidde enguzi abeeranga omuntu alidde mu nsi ye olukwe era bonna babeera basaana kibonerezo kya kalaba kale kibonerezo kya kalaba bwati bwateesesa namugenyi Malus ayise ku Facebook agamba mwebali kuweereza nze ndowooza bamuggyeko omusaala gwe okumala omwaka mulamba ndi wano e Masajja ntaddeko TV ennene kale webali kuteerako bantu bamasajja kulaba Terefayina nanteza prosi ayise ku mukutu gwaffe ogwa X agamba nze nteesa bwe nti bamugobe mu parliament ate bamuggyeko n'obuyambi gavumenti bwewa ababaka ba parliamenti kubanga nze saagaliza muntu kkomera mwebali kuweereza bulungi live from Dubai mwebali kubeerako ab'e Dubai na kutulaba ku mitu gyaffe gye mugatta bantu Joseph Washington ayise ku X agamba yenna eyenyigira mu kulya enguzi singa agobwa mu ofiisi zonna eza gavumenti ate bwabeera munene bwabeera munnabyabufuzi singa agaanibwa okwesimbawo mu kifo kyonna eky'obufuzi okumala ebbanga eggere kale webali kuteesa naawe ono ye Sewanja Alex ayise ku X agamba nze nteesa nti oyo yenna asingisiddwa yandikakiddwa okukomyawo sente ezo zennyini oba okubowa ebyobugagga bwe bwekigaana nga asibibwa emyaka eteeka lye gisalawo kale webali kuteesa tuinayo omulala nsibirwa Darlington ayise ku X agamba if that person is holding any office should be immediately fired given a lifetime ban of not being hired in any office position and lastly sentenced in court of law agamba nti omuntu oyo bw'aba alina office yonna yandibadde nga aggyibwamu mu office ezo era n'atwalibwa mu mbuga z'amateeka nsibirwa bwatyo bw'ateeseza tuinayo omulala kale zizo zimu ku ndowooza z'abannaffe abataddeyo ku mukutu gyaffe gye mugatta bantu atanditeekayo nawe yitayo teekeyo ky'olowooza ku mulamwa gwaffe ogonako olwaleero ebisomeddwa byonna byabagoberezi baffe si byakitongole newankubadde abakozi ba Terefayina.